okusinkana omwagala we bw'atyo ssanyu libadde alina okusinkana David kale bannange beesaana omuwanvu omulala mumpi yadde omu muddugavu omulala mweru naye olaba nti balina kubeera bombi ssanyu yanyumye nnyo. Thank you.
buli aliwo nagenda mugulira tikiti era tusuubira okujja mu konsati omugugu mutisoolo naye nga tannagenda itako walyekwateko mu ngalo mugagasi muntu babiri ekibumba tanti oyankuwadde ezo eyo konsati ewedde olwakuwadde sente enzungu konsati ewedde weyongereko mu maaso katono tukire ddala ogole ekimuli baanawo kimuli okwerako okumanya kunyuma n'omupangisa nolamanyi omwezi akunamaliriza n'atumbula obufa nekkuleku banamubanja atuuse eyo bwedda bulyajja bwedda mpulira baniriza bajemaddamu naawe nkuwaddeyo akaseera ka oyaniriza omuntu gwosinga okulira ku mmemme eyo gwosinga okwagala oba omwaniriza mu lulimi ki nze simanyi oba luyugoyugo gwolaba oba lukyapanoola gwolaba oba lujamanyi lwogere oba lukiri nze ndulinze wano ne bakulu banna ekilavula kyekijja mutemwakagandaoyo omwezi gakkiriza omujjako omuzindaalo tolina indabula buwunya indabulako majani alingaweeza kuledi baba obakuleetedde mbona bakazeeyo akalakanga kabadde mu ddolowa kassanu kaako ngaleesera essanyu waliwo balabadde balongayogera kuwulire kukikomera ngaayitawo oyo ssanyu yeeragaki olugoye bagiddemu olulala nange ndire lwange nga lwakisiru bagiddemu okulira eccepe ate eccepe nez'omuvunanyizibwa fima Tolanda balimba koyo mwana, balimba kuwono. Abwebanga yechepu imaitokero. Edadi. Ewedo kumwalibwa. Amina. Ayakabika mkuli. Eta. Akakuli omwana wange. Eta. Ayakalumongera kama nijajaka mongereko. This is not great, I mean. This is the day that the Lord has made for him and her, you know. There's no many kind of watch. Luge. Select that way. Katolile ebigambo ebivudde ewa. Oyo asoose kuwaayo hanga. Yewokolo. Kwenna ngajanja wazzenyi. Kakati oyo muzibu nnyo taata mu kika ewaffe. Kale kiki? Kubanga asooka n'akutunuulira nga bakakuzaala. Asooka ku njala. Nadda ku bugere. Nga lwaki? Okulaba obukakasa oba bwewaffe. Kale.
akajanja kali wano banna onayola byuzinga abeggala esolingi asaba temukwata muyini weewaawo babyogere abono ogenda okulamira oludikya lwelalo Sanyu, apoyo neni. Apoyo wano mari. Wano bera megeni. Ame kukiumi tuniwo pashu. ekyo nkiwulidde bulungi agambye nti n'onyumye nnyo n'oboye boyandadde tetusangikasangika era tukwagala nnyo mukimalina nkiwulidde njatayanga. Okay, good evening everyone. I know most of us have not understood what I said, but I'm just expressing my love to this beautiful lady right next to me. We love you, Sanyu. We have come from very far away because we know there is a piece of gold right here. Members of the clan love you so much, and everyone realizes that it has not been raining in Kampala, but today it rained. That's a sign of a blessing right from above. And a marriage that is blessed by God is the most important thing because God is the major person in everything. And back home, where we are taking you, we love God, we love people, and I was sent to send all my love to you. And my brother David, I have always thought within me, the lady who gets married to David officially is the lucky woman. Because David is very understanding, and when I see the gold that God has given us, I always give the glory back to him. So you're most welcome to our clan, and may God bless your marriage. David sent me to you to bring this piece of love. He says he loves you so much. You're sent from heaven. We love you. The whole clan loves you. All our relatives who were not in position to travel from the long distances send their greetings. They send their love. We love you all. We love the family, and we love the fact that we are all here joyously, and we pray that God will bless everyone and bless my sister. We love you so much. Could you now please lift up that flower and then she'll pick it from up. Era Sanyu alina omukisa gw'amaanyi nnyo okubeera nti avudde ku ttooke agenda okudda ku kalo. Wanja ogw'omukisa gw'amaanyi n'olwo Dadi mmulaba Kitaata ye yamanya nti ebyobufuzi bya Uganda bizibu nnyo. bwe guli Abo bannyoko obalaba tugenda bawa oluyimba otyo bo baddeyo bokka eri. otyo Ffe wano twagala ekintu ekyo kimu. Oyo muto wange ayagala nnyo entebe era nga Sanyu tannasitukaawo. Kitaata Ogenda sooka onkolera ekintu kimu. Kitaata Bw'obanga ddala ono mukulu wange omwagaliza okutuula mu bitiibwa eby'enjawulo yokka gy'obompa bweti ng'olwo omwana wange mukkiriza okujja gye muli. mukulu Dadi wammatuula bwe nnawulira saatuula era nnaakolanga bwe ntyo. kati abo babawa omudigido ogwabwe. Mongale ez'amaanyi akati nga bw'ogitadde awo kawala kange nkakkiriza kagende katuleke wali omulenzi oli mu ddakiika 2 ekifaananyi kimu 2 3 ate nkatume mangu nnyo kagende mu nnyumba kadde ku kyalo kikyusa n'omulenzi oyo mumfulumiza ekadde wabweru wali kubanga nina lonki gye ngenda okukola bano olwaleero. Weewaawo.
ekisumuzo ekisoose emmotoka gye kiggudde gye nvuga. Oyina emmotoka mmeka ewo? Kale ziringa 13 bwe ziti. Kwegamba ekisumuzo ekikwanguyira gy'ovuga? Gye nvuga. Bambi. Are you serious? Ekyayinza okubeera yalinga nze. Oli agenda neyeyazika emmotoka naye nga tamanyi nnamba gye yeyazise. Obadde eki? Nedda ngamba kuffe mukulu. Kale. Okwajula tekwaliwo. Kwali mu kkooti. Kale ssebo. Amatikkira gaali luzira. Naawe kirikutuukako. Nze ndinoonya kisiriva. Etewe banagijja. Bagijjidde nti. Senga byabaddemu okwanguwa okutuuka bandikubye n'alubaamu zammwe eziwerennya naye engeri gye mwakedde okwanguwa okutuuka ate noogera ayongera munyweza bunywezi byabadde ekimugambe tamulinnya Kagere. Kale ssanyu jangu oddayo tatabiita namugasenga oyo ssanyu sooka omulekaamu n'omudira butisi okumunyingiza mu nnyumba. Wasigala wasigale mu bbanga. Tumuwe engalo. Tumuwe engalo. Era abo bawubirako mwanange essanyu. Bawubire. Digida. Njagala nkowoole kabona kankakomewo kasanyu omwanange essanyu aliwa Omulundi gwe ogwokubiri yayambadde Kiyindi enteekateeka teyabadde nga bwetera kubeera ku mikolo gya bulijjo era bw'atyo Kiyindi kye kyabadde kya bbulu nga ne taata we Mwami Salu ayambadde ekooti ya bbulu ate nga n'omwami we omwami Okeru naye nga bamwambaza ekooti ya bbulu kwegaba bonna baabadde bambadde bbulu. Okuwomuwakuza oyita mu makuli
Matovu njagala onkolere kino ogenda kunkulemberera abaana abo babiri bokka mwe basenga mbaagala eri waggulu ku katuuti somolola akayimba kano kaweleza buli muzadde nekaweleza kata omugole esseru y'omukyala bwabagabufumbo kyabakakifo okudibira ku lukya nabazadde kyabatwala balekudamu bafune kulanda tuneyamutwala nasikula abawala abakulanga nesenga namubulira embeera z'obufumbo kibwana kyokola booti bwatola booti mwala watula ebyo byaggwawo abakashokano tuzadde batinebirabya otakisizza nnyo omatuuta olwabisa akalagaatekatajja mulinga kokokamutwalira akalulu kajata kalira kubuula ya musajja omulagatira yagananga atalakuta essenyu y'omwana ezi yagananga atalakuta tuyimba abazadde kuno mukwano ije labajagala abeyo kuno mukwano gw'omwana kuli bubiri labajagala ngazalakuza lekere kyanta nga sisoze kulanya mu maaso g'abeere kintu kyanjolo zakuyimbira amatubayibina kusula mubenga biyinsambaganyi otejjuse onoolaba nabina ebigambo njagala omitinyambi njagala obiwulire mwana wange ogenze kufunga naye tobeera omufumba kafu aneewala amayuba yatemeesogasoga oyaliriza omuganyo ne kootamanyi ekitiibwa ky'omukyala ziberawisa ezanga tonnakwata ekitiibwa ky'obufunga ogabeera amawulo nnyo era kiweewo yabeera kigwanira olabikwata ebyo genze kukuba neokadde bwomawese ekitiibwa anti okuzala kakuba okunyagala yagala tuyakyabule guno omukwano gw'omusajja tuyazire tuyakyabule abazira tuyakyabule guno omukwano gw'omwana guli bubi tuyazire tuyakyabule abajagala ngaza
daddy. Omwana wange sigenda muganya na kudda mu nnyumba. Itaati. Njagala musooke mugyewo omugaati guli gwe nateeseteese obwedda n'enkuba n'eyagala okukubako. Itaati. Ogwa keeke. Ebisigadde binajja oluvannyuma. Itaati. Abamu mbatutte ku mutala naalya nga abalala bayingizaawo ebyange wano. Kulu neyanza ng'ekyakatuusa. Omukolo guba guwedde. Ate guba gulirojjawo. Babita piisi esambira. Naye mwana tumuzaala wano. Weewaawo. Mukulu wange ne bw'olaba nkugamba nti ogenda kubeera awo abaana bano bamala ossala omugaati era bakugabulira awo. Bw'atyo yasaze keeki n'asooka okuliisa taata amufaako ennyo omwami abeera e London mwami Sally oluvannyuma n'agenda n'awa omwagalwa we. Tugende n'obwo obukoleddewo. Era tugende n'obwo. Kale tutwale mu kubala. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, Ebyo bayiyeemu kasasiro sijja kugirya. Amakulu nsonyiwa musonyi. Kiki? Saagenderedde nti ono wakasasiro waali. Emyaka gy'enkaaga n'emyaka gy'ataano. Baba batya. Egy'ebiberenge. Bwe bamutwalira essowaani okuggyako kapiisi kamu. Ogenda okulaba ng'akwamu ngwe n'ekibatu ng'ayoolanjoole. Totawaana mubuuza myaka. Omanya nti yaliwo myaka egyo egy'ataano n'enkaaga. Nandi sooka oliise kaana kaffe. Sooka okaliiseeko. Bandi kasanyu. Lengera okuzaala okulaka. Ninda kutolya. Nabo bakuliise. Nabo bakuliiseeko. Ennuma ya keeke ekwagaza okutuuka wali daddi naawe akuliiseeko. Ate era obuntu obuvunanyizibwa abawa buvunanyizibwa. Ne mu ndya ya keeke tulabiramu abatalya bikomando. Kituufu. Ow'ekikomando bamuwa keeke asekula ng'asekula ebinyeebwa. Oluba. Ekaziraba mukulu wange agira bugizaati. Laba ekiri wano. Genda bakuwa essowaani ya keeke endala ogenda ogabule ku mulenzi oli eswagaliridde. Naye ekyamazima bwe mubanga mwazze bameka. Mukulu twazze babiri. Gwe naani? Nze ne mwannyinanze. Kati mmwe nja basobola. Amiina. Njagala bwe mubanga omwana nga akutta oyo omulenzi ku mukono. Essebo. Oddire mwannyoko. Essebo. Mwenna nga bwe mwazze eddiro lyekakasa. Muyingire mu nnyumba. Mukulu. Ffenna nga bwe twazze. Kale. Mwenna nga bwe mwazze muyingire mu nnyumba ndabe ekyo bakolera oba n'abazaala oba si bazaala. Weewaawo. Naye ate abange omanyi gwe bwe watuuse wano olabika wavudde ekaalo ke bayita buwambo. N'olwekyo abange be wawambye obuwambi nga babadde beeno. Bo tobandeetera mu nnyumba wabula mmwe mwekka. Abavudde eri ne mujja eno.
mwe mugenda okujja mu nnyumba tulabe oba tunaabazaala. Kale daddy. Mwenna. Tweyanze. Naye ng'ate abasigadde. Essebo. Njagala kubuuza. Etaata. Ekino nakyo kittire wano abantu bamanye nti oba waliyo ekiralo bateri. Etaata. Bwe muleetedde mukulu wange entebe. Essebo. N'agibukalamu nga bw'agibukaddemu. Essebo. Waliwo ekirala kye munaatuwa oba tewali? Mukulu gyekiri. Waja? Gyekiri. Kwegamba tubeere bagumiikiriza. Etaata. Kale bwe mbajja mu nnyumba nga mulyoka munda nga bwe mwazzi. Mulenzi oyo ku mukono. Essebo. Essowaani ya keeke emu egenda okugabula bamaama mu nnyumba. Essebo. Mwenna nga bwe mwazzi. Etaata. Bayingize mu nnyumba tulabe oba tunaabazaala. UAR 471 stroke of V. UAR 471 stroke of V. Mujjanga nkwe ebisumuluzo. Kale. Tetulese wano tugenda balekera abaana bange aba Rockies. Mu ddakiika 3 gwokka tuba tukomyewo okumaliriza omukolo ogwo. Kale bamaama omwana oyo bwe tubadde ebweru asaze omugaati ogwo nga tetunnabafuulira nsonga z'abano njagala asooka abagabuleko muyingire mu bifaananyi. Abaana bano n'okuyimba bakumanyikira bulungi era sakale bano nsaba baweeko music. Fenno boolaba wano abatudde wano bonna bataata bammwe ate abatudde wano bamaama bammwe. N'olwekyo ebigambo ebisinga obungi muwala waffe ono yabimanyi era nga muwala waffe ne ssenga tubadde ne batulako omuntu ow'enjawulo. Bamutulaze ne nati atugenda kutuwera n'obwembeera ssenga omulala gyategeezezza egende n'alya wali njagala wano tuyitewo mu bwangu obutagambika. Njagala muwala waffe ono asookaddemu atwanjulira omuntu asinga okuba ow'omuwendo mu bantu abo nga ye kennyini yamuliranyira nga amukutteko ku mukono. Bakuwulira. Omwana kyabasabye mukiwulidde? Yani David Okero. Bataata ne bamaama mukkirize tuzaale David Okero ku lwa muwala waffe Nalwadda Ssanyu. Twefireko mu ngalo ez'amaanyi. Kale nno baana baffe tusanyuse nnyo balaba mwana wange ne bwovaayo. Omulenzi abakulu engeri gye bakkiriza bwe tubeera wano ate be babuuzaako ku baana bano. N'olwekyo bataata nja kubasaba musituke. Mulayini mugende nga mukwateko abaana abo mu ngalo bwe muti ng'ate mubasanyukira maka gaffe. Mwami David Okelo yatwalibwa mu nnyumba ne bakola ku kye bayita okuzaala era nga kwakulembedwa taata w'omukyala Mwami Sali. Yabaddeko obugambo obw'enjawulo bwe yamugambye ku ngeri gy'alina okuyisaamu omuwala we. Essanyu ly'abazadde eryo ly'olabye wano kwe kumanyagana okulungi mwana mulenzi. Kaakati nno njagala owulire bino. Baba bangambye nti gwe Okero David. Ddala bw'oba Okero David
nga bano bamaama bagenda okubuuzaako abeddira enkima gwosinga okuddamu n'eddoboozi eggwatuufu baliwo bategeeze butegeeza nonee n'omwana omuwala bamaama mumbuulize ku bantu abo kale bamaama era nnenyo bamaama lwaki bamaama simutyano bamaama webale kutwaliza bamaama kale banyama kale no bamaama ne bataata engeri gye tuzadde abaana bano abaana bava kumpi nnyo wano oli mwana mulenzi David Okero pozi muŋŋambe muvaawa Lango bavudde kumpi nnyo wano erango era tebayise bokka bayise ne bataata baabwe ababazaala n'olwekyo nga sinnabakuba mu kusabazadde bali kubaako kye boogera njagala bataata mwerondemu mweyo abaana bano akagambako mmwe ebaba bawuliriza bakaka okutusanyuse n'akutikira ekyalo tusanyuse nnyo okutwala tulina omukisa gwanjawulo muwala waffe Sanyu olwaleero atuleetedde omwana era kusamanyidde ebiri okuva bwe nakumanya nebyonna byotukoledde nange okunsikula okujja wano mmanyi nti muwala wange ali mikono mikumu that ever since that day when he met David, up to now, he knows that Sanyu is in the right hands of David. Era Sanyu okuto omwana waffe tusaba omwagale nga bwe twagala okasaasire nga bwe tukasaasira okasanyuse nga bwe tukasanyusa. And until David, you are taking Sanyu. Please, hand over here, love her, make her happy. Era ku lw'abataata bano bonna ne bamaama and that on behalf of all the fathers and mummies, baagaliza enteekateeka y'obutukuvu. I want to wish you a nice day in your marriage. Era olunaku olwatuuka And if that day comes, nga essanyu kuwulira lyo wano batusunyizaako busunyiza. that the happiness that you've seen here is just a beginning, it's just a waterway. Naye ku lunaku luli But on that day, ojja kulaba essanyu laffe erinyo. you will see our happiness. Until then, God bless you. Twatambudde n'ekitaffe atuzaala era nja kusaba naye atwaleyo akadde ate ababuze muzeeyi. It's a great pleasure for you now also to have a word to your fellow elders. Thank you so much. Abalamu bonna n'ekika ky'abalamu era ne ku lwabo bonna abasigadde Ekole district ne ku lw'ekika kyonna gye tuvudde era ne ku lw'ekika kyaffe kyonna bategeeza nti tuli basanyufu nnyo olw'okubanga tutwaniriza mu kika kino.
that those who are home now dwelling in Israel. twagala okubatuusaako okwebaza kwonna eri bannaffe abo be twaleseeyo olw'ababiri bano Okero ne Ssanyu. We are very happy. Thank you very much. Tuli basanyufu nnyo ekyensuso. We believe God that the one that brings people together. Tukkiriza nti Katonda y'aleeta abantu okubeera wamu. As the brother said here, ng'era muwala wange bwe yayogedde, we are from a Christian family. tuva mu maka amakristaayo. And with us here, I will come along. Nti era wano sizitambudde nzekka. And my brother will come here. Nze taata azaala Okero era ne muganda wange ono. Naye ye Fred Okero. Era ne muganda wange omulala atudde wano. And then those are Okero's sisters. Bano be baana ab'omuwala bannyina Okero. We believe and we give all the blessings that we have in the marriage of these two people. Tukkiriza nti emikisa gyonna tugibawadde bano bombiriri mu bufumbo bwabwe. And we are saying that Sanyu, you are most welcome. Era tugamba nti Ssanyu tukwaniriza nnyo mu famire yaffe. Because of the two of you, you put now the two families together as one. Ku lw'ensonga yammwe ababiri ate namutuleetedde naffe okwegatta awamu famire zombi. As my colleague has said, nga mukulu munnange bw'ayogedde, your good love will cement the good love between the two families. nti okwagalana kwammwe kujja kuteekawo olwazi olw'amaanyi wakati waffe ne bakulu bannaffe. Tuli basanyufu. Mukama abeere naffe. tulaba essanyu eribaddewo ekivaamu obutamala biseera tukulekanaazagirako mu kiro kya ssenga naye ssenga muwe olwendo lw'amazzi olusooka olwendo yamutegese wano n'olwekyo ffe kitwetagisa okusooka okuvaawo olyoke tukole ki tubaawo olwendo lw'amazzi